box kasente akabale mzeto mutiti kasembeyo kwata obadoka laba wadde wali owaye waswachitana wazi wechitala ekifuzemu okufuluma ola gundi ekibox kya decoder eya kinalina teekamu mutizimbawo kyoka kyasembeyo twala za iPhone yange bagisutte iPhone abayaye ejambi etika unze kugasi kuono kwenda kambi zenga byomusajja alezi badempi mpemu empagala emu kana kabade kanyinga akampi acha bayo nze badde ntudde side ya face yo kwenda bidembo kirabo nga wesi kati ngezo chuka nga fala ingire Jambiya nze bambi badengera yimuka kuma nsose nze mulabidde waliye kumotoka ya mulabidde kumotoka byesiikirize n'enningiza buli kati kuba mbozi kyebaddawo kati waliwo bwenziseemu bwenti ngende mulaba nga alyayo bwajati atuse ombande ng'ayimuka n'agalula badde jala kukuba luggi olugale okuba luggi netulubeera kwasa kasolo yingire atuwe tujja ddugala ate nga tukuba nduulu bannange yenna alaba vidiyo eno webakubira nga bakozesa simu zaffe fonnaawo tekuli mulamwa teziriiko simu zaffe zonna bazibbye olwo esimu ze zombi bazibbye esente zo ne batwebasa wansi w'ekitanda aga teeka wansi omutwe toyogera alikubyako akafaala ejambi ekutte mukiwalaata oli mukiwalaata tomanyi nti Rastamani yabadde awo jjukira tayambadde saati nze bw'obole ng'abanente bamutema gaya lwanyina empeto gijja ku lugalo mbudde ngaze ekiddako empeta abadde ajagaya baŋŋambye mbugwe twakulaba ne siliva aliwa okuba siliva kalona bakalese tegeeza waye wabadde wamanyi buli kimu kubanga waye wabuuliza naga baleta nga kyokka yalina omukono yagisika agambe gwe Mutooro tolina sente nga waliwo akanaana ebokisi y'ebinusu yange yeeri bagiya oba mukaveera ebinusu sasa ne bagamba ebinusu bibyo wansi w'akameeza n'akanaana ke mbadde nsigazaamu nze nga mbadde muno n'emitwalo gwe Mutooro muyina sente emitwalo ebiri ndozanga mu kanaana enzijja ningira bwenti nga situnudde nayo kuba nalabye ku Jambiya ate nno oli akulembedde omulamu ago gubadde gwakubba tasose na kukirowooza ti munnali wakati tayambadde kakofi tataddeeko kintu kuba yabadde asibye katambaala okutubikka mutunula eri nafusulako kiri kibedi kava akasente kabadde sikanjemu naye naye kaetaavu buno obudde maazo zizo enamba zaffe abamusize ezali mumanya gaffe wanga jagisa sente wakati musuziza ku puleesha weekend tebakola Sunday suziza ku puleesha angu kati yange okimanyi ogenda vano kumaca balina mu kasimu ate ndagawa nze nimwana osobola okuvaawo kati Simpoke wasibye wakifuulu figa olw'okuba yagamba mbu nti yakuzaalamu omwana kati ekyo nakyo kisibye omuntu olw'okuteekako masiini bw'aba Simpoke yagamba mbu nti yakulya kati awo oba omukwatira kiba musiba emyaka 5 nakulabye fuulu figa oli awo naawe oyogera ebitakwatagana mbu simanya mbu abantu mbu bavuma abaana gwe wakatuvuma emirundi emeka fuulu figa nga tetukusibanga fuulu figa ovumya abaana b'abantu teri akusiba lwaki weefuula mulungi omu mu nsi muno kati Simpoke okumusiba emyaka 5 bamusibidde ki omuntu bw'ovaayo mu ggwanga lino oga nti wali omuntu kiba kitegeeza kusiba mbusimanya mama wa Simpoke ajja kukaaba fuulu figa nga naawe amaziga g'okaabizza abantu naawe balikaabya kati wabadde omanyi mbu Ronald Mayinja alidduka wabadde omanyi nti Kasalini kusaasira Pulezidenti Museveni anaamukuba omwenda wabadde okimanyi eno ensi ekyuka leero tuli b'amaanyi enkya tetuli omugenzi Isima bye yabagambanga mukozese bulungi nnyo obuyinza mwe buyina kubanga enkya mujja kuba temubuyina enkya abaana bammwe bajja kuba tebabuyina n'osiba Simpoke n'omusibisa mbulwagamba mbu yakulya mu ggwanga lino abantu babalidde era abantu bakyabalya naye kikusibisa omwana w'omukazi Simpoke kyeki
5 years sipoke waba yagamba nti yakulya nga DNA etewali kati ate osiba waki so bintu ebyo byokusibasiba abantu mubyesonyiire ddala wonna mmwe muvumya abantu muwe mudde abantu muwebudde abaana b'abantu muwebudde bazadde b'abantu naye ensi nebaleka ensi eno bannemulekerawo gikaabya amaziga abantu we bakaaba amaziga abantu nga buli kiseera bakaaba si kirungi ebintu bino biyinza obutakuddira nene biddira abaana bo ne bagamba ne mubeere beetowaze bw'oba wajja mu public media nga ddala oli mu public abantu bajja kukwogerako bw'oba owulira ebya social media obikooye ddayo ewo weebake teri yakuleeta ku social media nefulufiga naawe ovuma olina vidiyo nga 7 ng'owemulaga gamba aganene bwegati nze nga wanvuma nze siri mwana gweweka gwe wazaala abaana feffe tebaatuzaala so n'ebyo ekibitu bye ebyokwegulumiza tize bijja tuleetera obuzibu kubanga naawe enkyero ojja kufuna yakusiba ate nga bajja kubasiba kuba tulowooza ati etteeka lyoyiseemu okusiba abalago tebasobola kuyitamu era nze fulufiga kyemugaa nti abeere very careful ekintu ky'okumujja ku soloti kyamulaga nti abantu basobola okuzanya technical games ne bakufrustrating tiye gwewe kaina right before you go to law you must be very careful abantu bakulinda bwe bati there is evidence all over nga ne fulufiga avuma abantu there is evidence all over kakati simple ke muga simple kebwe mumusibye emyaka 5 era jijja kuggwako nimwe muvumya abantu bameka mutiyobodde abantu bameka in fact ku social media mujjo musinga ina kuba mukomera nerwa kuba nti ensi omutagera natwe naga kati lwaki mala obudde n'abantu mufaaki n'ensi yense nomugenda gikungula muki nzo okufa kwa Yesu makwanjigiriza ekintu kimu nava ku nseno nenva ku bantu ensi sina kyengenda gikungulamu siba abantu mbaga zaki ngababbi b'amabaati bakyaliwo bayinaayina abattakoni bakoni bonna bassa abantu webali kati sepoke musango kigwe yakola yabani agabiga amataka wegali gayinaayina nosibadoni Asia sibadoni kasasiro mufaaki n'ensi bisege biri mu gavumenti yomo bibbi biri kunguzi nga tobisibanga bwana kate mukasiba gayinaayina lwaki fulufiga tunonye yatayisiba oba oli wa kitalo amanyo galakira ku simpoke ku doni Asia fifa abandi badde bakulopa fulufiga nze wanvuma wano no ntyobola nonkasuka mutaka wali fulufiga nosarako buli kigambo nga bwe nyambala obutiiti fulufiga nali nyambadde ku butiiti mbunyambala obutiiti ntambula mbigula ndi musiyazi kiki kyotanvuma nga nakuleka sina baloya fulufiga oloza sibayina family ya president nga tebikola ababa wakubuyinza kwa fulufiga obuyinza bamuwaako katini kati singa bonna abadde abuyina ensi yandibadde banne muve ku bantu omuntu wabanga naawe nga bwoweebuula abaana b'abantu naawe wowe bamuweebuula naffe watuweebuula dda wano osiba ovuma kayenga bwayiika endusu nga takusibanga wano ovumya badijja kigozo batadde wali bonna bakwesiriikirira ebintu ebyo nakangubi byokola bintu bibi nnyo byokola ebyokutigomya abantu si birungi era yoyo goba osembayo okusiba fulufiga tukoye ebintu byo abantu obavuma naawe bakuvuma gwe yennyini gwatakula entalo bw'omala obatakulira entalo bakusanga wuwo nga tobakwata bateeka mukomera nga gwe kennyini gwabatakula kitu ekyo kibi nnyo takula entalo zo zirwane ku social media naye tojja kutakula ntalo ku social media atodduka osiba abantu sigire so kitu ekyo kibi mulekerawo okukaabya abantu amaziga batu balina ennaku yaabwe abantu mu ggwanga lino babonyebonye nnyo abantu balina kyebalya ng'ojja obafuukira problem feffe n'obuyinza obusiba abantu tubuyina naye ogenda n'otula mu nfuna eki nze fulufiga nga wanvuma nti ndi musiyazi oyina evidence gwe kennyini fulufiga noga asiina gye nkola siina mulimu manyi kyekitegeeza gwe ojjukirako ebintu ebitali bituufu kati singa naleeta appointment yange ne ID nange nenkozesa balooya bange singa fulufiga oliwa ate obyogerera naku soloti emedia institution ne bamala okujjako ne bakubuulirira ne bagamba fulufiga tuddamu kwogera ku bantu ng'okozesa soloti kaino maini mpisitulwimu fulufiga ensi ekuwadde emikisa mingi okwetereeza naawe gye wandiwadde abalala tukukumiikiriza obusiru bwo fulufiga tukumiikiriza obuwemu bwo fulufiga ensi ekuwadde emikisa si gwe wandisibye abantu wano yes amazima googerwe ate nze onankola ki kakati ate nze onankola ki era nina okwogera si bitu ebyekisirusiru mubiveemu
olumala okusiba abantu ng'ogamba oli president's advisor joli nti president 7 yakutuma okutandika entalo z'otandika tandika entalo zati on risk sana byakisirusiru wano muve ku bantu enseba wadde emikisa mweterezi ense egumidde obuwemu bwo tufiga owemula feba watutyobola dda n'otuvumavuma n'otuvulunga mu ttaka n'otugamba nga bwe tutalina najje tukulambo tulansawo aba minister z'omusajja ndi ku appointment era ejja kugwako nyende esegeera sajja kubeera mu ministry appointment yange weggwako ayigo nga nyende ateekola ebirala nga n'omunauganda asaavinga sigera naye temufuukira abantu problem agamaanyi fulufiga wandigako siza kusiba babbi battaka kusiba babba mabaati. Mama wa Simpoke nkulamusizaako nga kibi nnyo ekyokusiba omwana wo atasse muntu emyaka 5 nanti yayogera ku mwana wo mukulembeze w'eggwanga ndi wano okutegeeza nti omwana oyo gwe wamuleeta ku nsi gwe Katonda we w'oku nsi buli nnaku keera ku makya osabira omwana wo Mukama ajja kuvaayo gy'ali naye toweerabira nti ffe abanaku tulina omuntu atasobola tulyamu lukwe banaku bannaffe basobola okugenda basobola okutusiba watali misango basobola okututta naye waliwo omuntu omu ku nsi abantu bonna osobola obbawa enguzi naye waliwo omuntu omu ow'abanaku ye Katonda w'abanaku keera ku makya osabenga Mukama Katonda nti omwana wange yonna gy'ali mukuuma abeere mirembe amaleko ekibonerezeyo kyajja kuvaayo naye Katonda asasula maama wootasuubirira Katonda asasula nkiwa Katonda ajja kusasula omuntu oyo eyasibye omwana wo kuba nkimanyi omwana wo teyatta muntu Katonda ajja musasula ate Katonda muzibu asasulire wantu owabe nnyo ajja musasula ekisinga ku kye yakoze n'omwana wo eiza ajja kusasula ekyo kyennyini kye yakoze omwana wo oba ekisinga kye yakoze omwana wo olowooza kiba ki Mukama Katonda yekka yakimanyi gwe sabira omwana wo kaaba kola buli kimu kuba gwe Katonda w'oku nsi mama wa Simpoke kuba waliwo atali anguzi kyebayita mama abeerawo paka ku ssaawa esembayo sigala ng'osaba Katonda oyo alaba ekiri waggulu bujja kutya nga Mukama akusasudde ogambe nti Katonda nange ompulidde bangi nnyo betwalaba waliwo omu yabadde Masaka ng'awoza oyeerwa kuba alina akabina kanene naye waliwo yamusirisiza n'agamba sirika bajja kweta mugomukaaga awo nga gugwako nja kulaba naye tebajja namutwala waliwo yayimba ennyimba n'ajuzanga n'ebisaawe yali w'amaanyi ng'ensi emutya ng'ensi emwagala n'alya mu bannayuganda olukwe yadduse ne mu Uganda n'afuluma kale mu Uganda n'abaana be ne famire ye ennyumba n'esigala abasinga tujja ebweru okuzimba nnyumba gy'alina naye buli kimu abadde akiina naye n'adduka asigaza obulamu yagenze kansubira omutegedde mayinja lumu nakolako vidiyo ne ŋŋamba kusaasira ne mayinja akaliro kawulira naye omu ku bo yakawulidde maama olaba abo oba olaba omu ku bo yalesewo kalina n'agenda naye ate omanyi lwaki Mukama Katonda yakimanyi ekiri emabega waakyo nkulayirira Katonda ajja kusasula oyo yasibisizza omwana wo tunuza 2 ennyindo gya 3 oligamba abantu waliwo omuwala yaŋŋamba bali bamuyita Saalake. Amina.